siba kufuna Sharon yali nakufuna abakazi nga bwe mbaagala bwe basuule mbaagala bwenki mu busungu bwe nnina bungi era olwaleero sinza kukkiriza Sharon kukwatagana wadde empasi z'omukazi owo ate Sharon wange simugattako ekyo twakikoze endala wendi wano nyinayo n'omukyalo omulala Sharon amumanyi yamala munzikiriza nga ye akyagamba nkyakwetegereza Sharon nga neetaaga omuntu ow'okuna nga nti nedda nga nali mubuudde nti nina omuwala bw'ati nanga ati agenda mu maaso naye ajja kubeerawo wanje wabyamu bannayibye kakati ate n'okuproposinga ate ng'oli gy'ali naye akyali this one owns me she owns me ndi bbawooyo kati oli yawulidde ati era waali awulira na kati alaba era naye akimanyi kakati bwe wavuddeyo wamulabyeko gye nasuze era gye ngenda okusula kati Sharon yajja okunzikirizanga nti kangendeko eno kuba ndi wa Sharon naye tuli kukiwa ndibba wa Sharon era nannina akimanyi oli ye yasooka Sharon nga tanajja kyali kitya yasookawo kuba gwe nali naye nga gwendeddeza ne mugaba Sharon waliwo nangamba yoyo budde kubogerako nti wakawoowa era bajja mmusangayo nti nakawoowa omukazi waliwo neyankwidde nagamba Judy omusajja oyo ddala obujozi bwaki nga yakamala okuwoowa omwana w'abandi alina wakali era naye akimanyi nti bandiko babiri ne Sharon naye ate Sharon naye kaakati yeetanyiga ennyo ng'okigisiza nnyo Sharon ate anyiigira ki nga twakyogerako nze si kukuta Judy bwe mba nga njogedde nti nina abakyala babiri ku bugagga bwe nnina n'erinnya lye nnina n'endabika gye ndabikamu nga sirina walala abasajja bammwe babalimba Judy nti ali naawe naye nga wuyo agambye nti eri gye yavudde babadde 10 ate nga sina musiraamu nze mbadde na basatu baneeto ebintu bino tubitegeere butegeere tetubiteekamu mutima mubi tutegeere amazima era bwe muga nti babiri essimu yange ebeera wano pasiwaadi agimanyi neyiye ebeera awo naye kaakati tolaba nga oyinza okudda ate mu byovuddemu tekisoboka mpozi nga ate Sharon yabintaddemu kuba nze waba wantawanya yenna nzirukira wa muwummuza ono ye muwummuza muli owa myoyo kaakati ate oli kimu oli mugole gyali wakati muleke kuba talina buzibu bwange Sharon haji nerera agenda sula wa mugole omwade nakunya ate tetulibawo kati ate lwaki omusajja wange naye banna divo bitabuseeko kati ojja kuba bulungi haji ate ayina omugole omulala nakawoowa nawoowa ekisibo kigenda kutandika wiiki ndemu ate akimanyi yanzikiriza bw'aba amuganye nga mujjawo kyayogera akyogere haji ebintu byonna obwedda bitambula bulungi naye ate bw'ongambye nti olinayo gwe wakawoowa banga kikati Sharon banga kiri bakawoowa omugole banga kihaji nga tugenda mu kisiibo weeks kati tubala wiiki buwiiki wiiki ziringa nga 3 kati awo mu kisiibo kitegeeza nti kati mu kisiibo labayo weve Dubai kankubuli nebafuna akatebe leeta akatebe agoge mazima ekyamazima Sharon nze Sharon tuddirinye kati era ensobi zonna ebintu kati kakudde kwanjula kati ono gwolense kakati atudde buto haji emboozi eri mukukwa naye kino kiganda kyange wedda njiwulira eno bbali kati ogiyingiddemu temugifuula emboozi mu kati eno si mboozi muka omutima mpulira gunkuba gumumpulira atukubira ki kakati nkubule ogamba otyo wetuviiridde Dubai oyo yabigaana yalina ebizibu bye kyamazima nange nali sinaba kusalawo waffe natwali mu India naye nga tukyalina nakati tukyetegerezeganya naye kati fe tetukyalinako portion tuya okay kaakati oli omukwana ddi awo wali obuzibu naye tewali buzibu omwala oli abadde wakaliga bwenyini ku ddwaliro balina saaluuni awo ku mabbali naye bano abakozi bange bakolagananga nabali nga bafumba emmere naye nze sirya mu woteeri batandika okumpa ku mmere yaabwe gye bafumbye omukozi si muganda w'oli omuwala banneyiba awo naye omuwala alabika bulungi bange ate nga sirina muntu yenna
Judy omanje kitegeeza okumala emyezi 8 nga weefumbira weeyoleza omusajja ku myaka gye nnina kinene ate bwe nabimunyonyo teyabitegeererawo mukazi wattu ate ng'alina enjaliza era nga sinza munenya naye nasigala mu puluvinga ne muganda ono mulina naye mbadde n'abakazi be batera nsoka kati nagitambe n'olugezigezi emyezi 8 ku haki zonna z'olina nga zo zikola ki nabinnyonnyodde dda nalimba linze bajje bagane ku nsobi ezaaliwo Haja ave waka zonavaayo omwo agezesa abakazi be alabe jjukira akasente kaali kamaze okukendeera ebizibu biri bye yafuna ebyamutuukako Haji bw'ava ewaka agenda afuna akazigo bw'afuna akazigo abeera eyo haki zonna sente wali yamunoonya teri wadde omukubira si mwadde omunoonya ekyamazima amawulire gobadde ogeekwese Haji kuba kati bw'ongamba nti emyezi 8 okumpi omwaka mulamba tewali yakunoonya ate egyo emyezi 8 ezo ziba awo nkugamba wenfunira gundi oyo Sharon myezi 8 tutandika okudeetinga neeyoleza neefumbira kayumba nkensi kyebabuuza nti bafaaliwa nga ŋŋenda weewakaliga ngaobandabiraabaagadde omukyalo lumu yaŋŋamba nti nze bwompa ssente ebisigadde sibyetaaga omugole alina kyagamba wano omukazi womyaka 2 naye nze sente kakati interview zifuuse 2 omugole ate alina kyagamba kati bayimba kano akayimba aka abudumulasi namba 5 wajibaffe kakati Haji mubufunze nze mukubala okutinya okwange mukubala okutinya okwange kwenkoze mu myezi 5 kuba Sharon woba wakamala naye emyezi 4 oli wamuwowanga n'ekisibo tekinnatuuka kitegeeza gwe mwezi gumu mu myezi 5 Haji omutima gwo gutebenkedde ozzeemu okuwulira ng'omusajja n'ofuna Sharon n'ofuna n'oli mukyala w'omulala n'owoowooli n'abeerayo naye ng'ate omutima guli wa Sharon okusinga obukosi seguyinza kubeera guli awo nga bwe mbadde Sharon Haji alina we yatuuse n'agamba namba 2 singa akomawo onakkiriza okufumba naye nyini oyakyogedde sinze namba 2 nze siina buzibu ku bakyala ba Haji ne bw'aba ayagala okuwasayo omulala bebisongera bosankoyi musajja musiraamu Sharon kyekyo yoyo Sharon kati oba okyambuza ebimunjagazizza ebyange nga bituuke yoyo atutalimba byayogera bituuka nze yagamba nti nedda aga Katonda mu ggulu wallahi Haji singa onaakeera olaba eri esayidi eri endala tubadde abakazi nga baliwo nga 10 ate nga si basiraamu omuntu nga si musiraamu kati ate ng'olwo oli Haji ate nga ye Haji alina waakoma